Uganda, Mbagalanyo, Mbagalida, Dala, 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 Dala,
Memo ngamba temwagala tutunde nyumba wachi lyo msaji anonye ngeri jasa sula makisende na yo kutunde chitu chomu na cha kwenye si cha angu nyu na wada ndiyo msaji anakubile simu na ngamba ntino atawa mama alfe banga msaji aliye ya miyo kubasa sula na wada ndiyo nebankubile simu atawa mama alfe basi nzeko ni mibubu jago jijinu wano kuchegira katso kitu kena kuka mflashback katona nye program getu asembe mama alfa kubanyi matukome uko katu kena kuka mflashback I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
akunaye gwe munnamawulire akugambye atya kubanga byonna byonna wabirimu mu luli olutalo nga twagala atuweki atuwe ssente byonna n'obiwuliriza ne tukole n'endagaano wano nga tugambye atuwe ssente fetubalekere ki naluva bamwe tiviye agitwale fetweyiye omusajja ono mukumpanya simu yazijjako buli kimu yakijjawo talinawo okulabira lwaki mbadde nga temujjawano ne mumubuuza owaayo omukyala ono omulaba twamulinyirira obwedda nange ngeri gyendi muntu mukulu tubeere bitukkiriziganye naki n'omusajja oyo naye ono talabika essimu yazijjako bwagitaddeko oligikubako bwe nti ngaagijjako kati ono alina amagezi eno mba yennini tukyazaagala olwo zaabadde atulimba lima ti agenda zituwa kuba kati ndowooza kiganye kakati tukomyewo tugenda kusula wano n'emifaliso gwaffe guguno tubeere wano n'alufa oba bo baagala bagende banonyiwazaalirennyumba gye nasasula emyezi giweddeoojakuwa presa bwakakabino bireka nti bireke tebimukwatako ye abanja maanyi ge ate gwe ebyokutugamba mu tujja tukulinyirira wano tolina kyomanyiwo tubanja maanyi gaffe ate akwate sente azituwe ekituleeseomusajja wono tetuba tukola katika tukwate ebintu byaffe tubiyingize mu kisenga ati zimubuze waliwulirako ebyo tubuuza waliwulira ati no sente azinoonyeza azifunye tulikwate kubo ne tukola ki oyagala kuddamu kufumbiratuse notandika okutuva bamutwala ebikulu byamwe nagija birimu maniganamu obutaswala nga mujja muwuzuma nakakafalisa katujja
kunyiga okusasula sente z'abana ebanga riyo bwatafuna sente naye ofuna obudde obufunyisa omukazi oluto ate ebyo bigaana kati ogamba obudde obunaziba oba we mulala mumuddemu munaakola gwanalowooza sente Munakiboga, njagala kubuuza, gwe wali okeddeko ku makya,
no gamba bao nti bananga abantu sente ze twabasuubiza ziriwa kiri okimwa mwe makulu Watu gamba, omanyize binu nalisa. Chile sana chile lako wezi na walaji.
Nari susubira kuwanga Aloza binji Akwasa kanya binji vya mtaka Aloza binji kukule saluguto kwa ya mulimu Wacha Mama ni nani? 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 Mama ni
musajja namwesonyiwa era sino na kyemwagaza akole embuto zazalenga bumyu wabula nze ekindeeta wano njagala kyeya nga amaanyi gange ge nakola ki nga bwe twali twateesa nti ebintu byonna byonna eby'omu nyumba wadde kwaliko amaanyi gaffe ge twakolera ne maama atwala obuntu obwo obuntu butono bukolebwanaye ekintu kyetwagala okutandika n'obulamu bwaffeyaffe ya wano nga twalidaesa tukwate atundewo batainagula ekitwewaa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 a
ono oyo yakubidde otere chiyamwe amugamba je era tala kubono twandiyekereza ne mungu kati kati bo kala senda si uoma ene nyumba twandijikumye ko petroli ne kitu fyera ayo twatwa akita tutunda tufune share za fee ya basi na kosho eto tuchikiriza omusajja ono singa aba agambye nti nno ennyumba akkiriza mufulume anoonye ssente oyagala tunda nnyumba oyagala kuba okufuna ssente z'obobawa nze mpaka ssente mugambye emyezi ebiri kwa bwe zijjira kuba mbadde Kenya I'm not going to be able to do it.
Chasing walk,
kushaye era nakiriza bulungi tubadde tukoma wano nga bino nebyo kuyomba tebirimu wabula etutuuse batandise tuvu mubanga de watugamba okola ki ozituwa omusajja ono muyaye ngaabanya abasajja abayaye esala agiggyako bamuna alokwagala masaawa wokuba olumukuba enkoona ngekyakivaako jakaja buli mu njagala sheya je twave wano era tujja kubeerawo wano oba myaka ngaleyo oba myaka etano bamukaka wano olina kusula omukese mumukwatu wakisanga ali lubuto kajja kulya n'amazi ako kogenda okuzaala mugenda kulya Nyabo bwe yiki twali tugambye tugabane kati yagimenya takyali muntu oyo kyefuula yefuula bwefuuzi kati nga bwagamba oba bwagambye emyezi muka ebiri eba emyezi ebiri oba esatu oba ena oba etaano ŋŋenda kusulawo wano mpaka wazino kati mama Alfa ebbanga lyabadde amaze ngaatuwadde nga obadde osulawo obadde babeerawa era mbadde neeyiyango era okugenda okuja wano kitegeeza embeera yakyakalanye alinda nga senteke kaganye okujjakitegeeaembeerayakyakalanye ndina kapanka okugenda mu maka nga te ebbanga terinakolaki naye ali alina okwewolereza agati ebbanga libadde terinajjaaaaaaaente gyagamba okunoonyeaogutalina amagezikuja kuyita nti wuna aze lwaki tukoze ekiwo nga bwagambe tagenda kunoonya sente tetugenda kuvaawo bwamala zinoonya anti obuyambiwe kugambe zizinoifunye ndioka enve wanesijja nemugamba sente zitubuze batugoba gyetukola ki nemugamba ekyamaze nga namwe bwe zibabula nange sente zikoze zibabuze bombi babagobye mu nyumba mulundi gwatuli obuzina obwaaaaaaa sibyaki kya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 k
Ngoku bangumina byange ngoba ngani ngoba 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 ngoba
Mama,
sente zibula olabe Kampala wano yetse nyumba atubulira sema zibula fara kuzala kuri banyoko sente za zambula ati musa kweza kugula mwatwala yoko budo kutegeza bakubanja nti munange twali twakole ndagano nge because bwomenye olimanyi timo omenye ndagano kibaki oyo pata nako ja okale twagene nena kumeka twagene nena kuzade sente za kugula nze yakola ndagano nawe lwaki tewantegeza ako Muziza, ebanga liisewo lye twateesa. Lwaki bwe lyateesa Lwaki bwe lyateesa Sina kama kwa vula. Like 30% of that money. Engeri je muri abafa. Mwampola bwozi. Kati tuleka tubelewa nonye sente za force tuwe. Mwampola bwozi. Briefly. Mama mwampola. Tukoza tutyo kulaba. Briefly tuleke obelewano. Nze kyenda. Omusajja oyo alimba. Bwe mwogera kironga ekyusa. Era gojja kowa neri egege. Kubanga olabanga kati muntu alina amagezi ategeera. Naye olunaavaawo bwepa. Ojja kulanga akola bya kisiru kati nza amagezi gemmuwa era gensala oba ayagala oba tayagala ngenda kubeera wano paka emyezi ebiri gyagambye gikole ki emmere tampa nja kweyiya naye nina okusula waawo bwazirawetabwepa basiwakkiriza gwe bw'oba obanja mukama wo ku mulimu Osula bintu no bileta waka. Ati katona simu kwa mawe. Ona simu kwa mawe. Yeri mukamao. Baada wange chi mukamao. Chine chigege. Chachi la gati ya riba kwa tainamu ya denoma. Ebya bya buli bya gwanda. Sicha amuliko. Uli na bya bya gala. Njagala chi chi. Yakwa bezenga wano. Ate endagala je yakola wana ajitukirize. Esiyo ne jakula bo msaji ongatali na magezi. Banaiba bonaba batandise okutugeya kuva jjo. Akomyewo, akomyewo. Naiba twali muno mu nyumba nayo nyinyi bali. Yagala ye mata wabulira. Byo nacho chicha akozeko. Tebali na nabutaseka. Chicha akozeko. Baba baba tusa kudanda. Baba baba kula na buli titi na olifa. Atoba chimandonga. Atoba chimandonga. Nayo ndo nayo. Onenera ndio kula chicha. Ndio kula. Terunuma, terunuma bazale bana babwe. Unagenda kuwa kachi. Silwe lwakuleza. Ogenda zijja wa. Mbadde nsabo yonna mukadde. Bantu aleje basula. Mbasasula. Nganya kutwala yo. Nganya kutwala yo. Bolwaki tokwata sente noziba wo. Lwaki tokwata sente zo nozi. Tunda byalina. Bajira wabere je babera. Ewa. Lwaki tokwata sente ziba babanje. Echo mukikiriza. Sika zisina kuba emigole kumeje. Tewali kwasasulira sente. Tewali kwasasulira sente. Akwata sente. Zetu zo kumala wano azitume. Tegerera. Nali kwamanyiro kusasulira. Sebo, zikwate bukwasi
tumanyo gana tu tukutwala ya gana tuti na mnyumba ya kakuta na ya mnyumba mzibuza toa mzibuza wako unabe kwa mzibuza kwa mzibuza ya kwa mzibuza ya kwa mzibuza ya kwa mzibuza unabe randi odi ya mabaya ati ndangala kwa yoshea ya mbama lili zio chivu viange kwa kakubuzi unabe kwa kakubuzi ya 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 Laba kakati kambuze kati omanya chinja samiriza bavude ne kumula omanya chinja samiriza abe yeyo mama Malfa nakugambye sicha sola kuda mukala tula muguwa ocha sola lokuka tula muguwa sicha sola ocha iza banga gaga yagaraje wango onariya kama tulia mtajabe kuma baje mwana tulia mwana abantu alakulu omukazi wa mukowa tosa agala mukala kata ogera msasulire nyumba chicha kezo ayana kintu kimugazi bamunyiye landi lodi abakoze echi abakoze abakoze tukanye nenga batukanye bobera ngalandi lodi abakoze sala pakiza kuri nyirira muchala wange otegere baba mmalake mirembe ate bobabera muno jukira empewo baba mmalake empewo agadaye ya aja kuzinyira ne kwe kubanga mati ate mukazi wa olubuta bera ko bwerere amanyi nokwe yambira na bera ya gafuse akibulu babera bamalake agadaye Amu mara kempe.
Okasimba wano okubeera wano. Bwanaki oyagala okubeera wano. Natasoba zali milioni 15.
Bana kanyini wa mtu kwa tuwa gama wa mtu wa gule nyumba Ngatatuwa na sene zura milioni kumi Ochegera Nemba gama Tasokola ya baloka mtasokola ya lamre nene Ya baloka gama ya milioni Ya baloka milioni tano Za milioni kumi Zaliza milioni kumi Nemba gama Kwa nemo mulibafi Abati yuba milioni kumi Ochegera Kwa kuliko nepoloti Eee na mtu wa dele chikwa Atate nemba gama watu ni Nemba gama wa dele chikwa Kwa msaja uli ya yoko Kwa mtu wa dele chikwa Bari bagala kuwa msente meka Enyu bari bagala milioni kumi Ome oyu mtani sokwa natuka milioni kumi Nze chengendo kukula chini chimu. Tujising. Nze tugenda kukula wane. Tujia kukula wane ndagano. Ompulira. Bwe muna wa mkiriza. Tujia kukula ndagano. Na yaje jime. Oji nsingire. Mbeba mama alfa sende. Nzo usasule. Nzo usasule ndagano ye nyumba. Tule basula wano tugenda o. Chijia kukula chikola. O chitagene. Chijia kukula. Sile ero. Change Gwena dago ngabo yeta demu chintu chino
kyeteeke mu gwe ate nogwewaluma oyaye mukoye gwe wonoga nja kunoonya nja kulumba nga ssente zange tozikoze eki lino lyafuuse geege kati ekyo kyogambye twogenda kunoonya bw'ogenda kunoonya omuntu akuwe ssente otuwe ono tumuwe ensonyi tugenda kubeera mwezi ontalo gwe nga bw'okyetaddemu era gwe kennyini gwogenda gwojjo kisanaye nti manjagwe muvudde wano ngaano temusulawookuve wano omalagambye nti kati twateesa nga pasentegi zaffe we twateesa nti 30% oba 40 okufunako ngeyeyongeddemu ate kati nze sirina kisente zenyongeramu nze nabwagwayo okutwongeramu ayeweezaomumbaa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 
Ye babanga yacheta demu gabo achetise achikole na yanze line gege nati ngatemubera ye chusa ngatemubera bwa bwa nze njagala chusa bwa bwa mulaga wa atikati nati ya zenge sa wasn't at while half of that money I'm going to die kakati we mabata munsubira okwanga ntambude ni na sente atikati gaya wezo wano Bwana ulisema leo maiti ndio jawanu tuliwo gwa bwasimgalo zinonya bozifuna ero jya tusangano abalulio bajjo baddi ogenda tusanga wanu kamwe kambuze ngasote mekaze mwagalako okuva wanu sagala ko twaga sente zinazo meka gwa balamu enyumba badi gulo kadde mtano kwa twagamba tugabana mumakati olalente nyumba ino tujagalo mkadde abiri mu butano abiri mu butano abiri mu butano mutasokola ya gamba ndio ne nyumba mtori asobola bawo mu mkadde abiri mu butano abiri mu butano asobola azikana azikana zemba nyundo kwa asobola chikula nawe nonya wache wasiye kuzeka kwa mkadde mukaga ya baraji wasiye kuzeka moro yo mubi Kwenye nawo sokolo kuno ni sokolo gulene sa si mitwale abiri mweta abiri mweta abiri mweta nti oli aba nyume wedde emwali senga bibiri toli maji sitting room kwa kweli abiri mweta wali ashikamera kwa chiringa rachite mushia atenze madema abiri na anafa atenze mugambo semeze mugambo zo kuno mena atenze mugambo yapa afatula ku fatuzi nesele de mugambo kubanga mula gatu pressure bano bagende bagende abantu bagende kati bwana kamatinze mbasi enyumba njisinga njagala njisinga mba milioni 5 muna kwate bile chitundu ne mugwayo tekisoboka kati muli kubisoboka chenewa kwa wewe ejo uma kempuli de msajja go fuse muyaya atawe kati wana kamatinze mbasi njaga chiwuna kati kwa wana wala bagambo enyumba esobala kujama sente
Tekisoboka mugabanira wakati. Lwaki? Lwa nsonga. Alfa. Kuse ekintu kiwateeka ku nyumba eno tekyenkanankana ne mama Alfa kye yateekako. Anti olw'okuba nti nze mama wange nali mubanja ssente. Nina okukwata. N'ekyokubiri bannaye, nze njagala omusajja ono yina nnyini nyumba eno. Ne bwe tuba tukoze. Si yananyini nyumba ssente ezo yazibba ku maama wange ezaali. Bali mu mukwano gwe, kyo kyokukwatako bo bali mu mukwano gwabwe. Ati alina okubanja gundi yesheya ye. Ati kati gwe oli mu mubanjiza ate. Mama, mubanjiza wamu naye mwazigata. Half of it. Njagala chetwake sawanu. Nti onatwalebwa atino. Chetwake sawanu. Mtu za mumawoni. Edaka tutubade twagala sente ezo. Era tubade twagala. Ati kati muna kubuziza. Nje tutuga. Enyumba bwe baba ngala ezo baba wasinga. Ekintu baba wakisinga. Mti baba atikiza kye baba wa. Kati uliriza. Enyumba bwe banga ya milioni 10. Aha. Tosobola gisinga. Milioni 10. Sia milioni 10 na ate nyumba. Mwabagambo kugereza. Mwabagambo webera ya milioni 10. Bobo singa ekintu eche milioni 10. Tachi singira ate ku milioni 10. Ochi singira ko wansi. Yesonga lwaki banka bwebegenda kuwala milioni 10. Esoka nebala. Security oba properties oyina. Bwezibanga za milioni 10 tosobola kuwa milioni 10. Kachere. Ina soka kwa sila kaza milioni ya abiri we uko sabalo kwa milioni kumi wa songa. Ewe ya gala kwa yo. Ati kati tupale enta na tuzije kwa tuvalideno. Enyumba mumituwa mumilioni ya abiri mumeka. Mumilioni ya abiri mubili. Ati ugandia ya milioni ya abiri mutano. Ati ya abiri mutano. Ati ugandia ya tuzije kwa. Ye. Kati tugameti ya milioni ya abiri. Wewe ya milioni ya abiri. Oku ata milioni kumi. Ati wagaze tusobila kola chi. Ekumi tujimule mbasa kwa kumi. Musajja wakati. Na atisha tugambia te tumule kade kumi kwa tugalane eye kumi endala. Enyumba ya milioni ya abili. Mwachari. Kakari chiribu ya chiti. Nza chemba denja kala mama Alfa. Mbo ntegira. Asa kwa linde. Chichicho badoga mambu o msajja. Ye nanyini inju. Bikuzi yena. Kwa ale chineni. Bikuzi yena. Chiriba yena nanyini inju. Chiriba yisi mama Alfa. Mwere mwere. Kwarati kweri yeriku yiyo kutakali ya mwe. Ataka tidiri kuyi, yes tidiri kuyiye. Kakati kwa, tomani kina nyumba wa mama jibula. Baguli na kone poroti wali mkubala value ya poroti. Ani kakati nawe. Kakati kweza poroti tamuni mziba la uziwa mungu. Kato alimuwa nawe yari de choja morino. Sili mchoja, njaka na tumele fea ya fea. Deka. Njaka, chenja gara, sana wa njaka. Njaka, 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 Ongamba atia nyumbe nebia, mabega yonayo noma nyevi tubienjwenu. Jena tovera na yo. Kati yo uwa kukulo obuguzi takupoloti. Yena hampa sete zene ntoba nenju nenzimba. Namala. Kati ya chochite geza ati haina kutuwa la chinene. Na atenga wasidiza muno omukazi. Ani mama Alfa. Chesa agela mumuviri mwao. Na yewe tuga mambo tuge na mateka. Omusajia kweli kupoloti. Gwamanyi ge wateka kone blokers wateka. Kutaziri wa mateka. Osolo kunda gwechu wandiko tino bloke no zena jiteka. Zena jibula. Kakati ye. Kakati nza che sagala mwekuvira mwao. Nete wado njagala nyo kuwela kusaidia mwe. Sagala nyo kunyigiri zoli. Obo ntegira. Nti wamu yambako. Ebi mkubye wamu yambako. Tevyari inga kugula msenyu. Ne wamu yambako kukuma. No gamboke. Njaza njo fumbira abazimbi. Kula bila mtu kutabita. Kati. Kakati. Sagala na mwemuvire mwao. Because mwalu mwula mwungu. Kati kwenga kwenga kwa chicho olaba wo. Tuwa magezi chini. Tuwa magezi chibwe. Nza chansa mwono baga machini chimu. Luanso nganje. Omusaji andaze. Mbo chitufa ya galaba wa senti. Atemba lumi ni mwa. Toina kugama atemba lumi ni mwa. Ono ulachi wa mamba lumi ni mwa. Toina kugama atemba lumi ni mwa. Senga mataba kusi. Senga mataba kusi. Chino nchatepo chino kore mwa. Eta dita kona atubuli. Mamba lumi ni mwa. Mamba lumi ni mwa. Chataka chino kore mwa. Mutu maja kwa nefilwe minu mwenaje na abena huu. Kati nzo kugama okugama nti omuntu nkulumiriwa nti njakwata milioni 10. Omusajja olaba ne mpale ya misenu kwa abika. Uyero uyo.
wakala bofana oba badoji zeni kumera mkulu wana kwa kamati asinga ante ngeni mama anga jamu sembele dendo za wewe wade kwa agara kulia kati kwa nao yogera ni mama ulo kati tukole aja msembele doli na lewoza atikani wana kamati asinga nyumba seo njezo tebaka na zifuna echuchonchi babu ulia kubaga na kusinge nyimbo huyu agalo jiba singi ehanza sina sala ono ngeza sala ote maeke ngeza ngeza bukeza bwana ajisinga milioni bwana ajisinga milioni 10 chitegeza invali ya nyumba milioni 10 jeje kuba nyumba ile sio asingi bwana je kugamba sio nguli wa milioni ngeza mecho bwana asinga milioni 10 je tukubaje joba bamane nenda bo bamanye tasabula kuwa sente ezijja mu kintu kitakaza bwana ayagala kuwa ayagala kuwa lizo uye hakukana kwa ni mu kizibu ashebo ashebo kajibu na maru bwana ajua milioni ameni hasiri mwezi tujisi yeje madente sabo bwana kizo funa milioni yenye mwanane arufa msa chanja gala eh chiri mwezi ti nze chen sagala kusinga nze chengendo kunonya mu buta obuta bila mwao oba otegera mama alfa ebisigadde mujja kwesootima naye nze mu bwangu kyensobola okubakolera mu bwangu nsobola okufuna omuntu nawola ono nabanga woza ono oba otegeera namuwola miliyoni nnya mumpulira mumpulirize bwaba sente zawola zammwe ono taliiko era miliyoni nnya nawe zibantu nga tugenda kabana nola ate ziba sente wati liyani gambye mukaga kasati chiba nyumba ya rana ya milioni ya rana afi puliriza tigezwe zikuwa za chenja gala mujira mukayana bwe munaba mtu so kutunda nga sente wezili because bwe muna agamba kunonya mtu we sente nyingi ayinzo okulwa huko oba muntegera kati fetujira tuchafu na zinenya nani wana tuko kutunda aunga tuwa ongera ko percentage ya na yengeza ajja kuba asinze ye nyumba bwikiri chita kutegende senga sente baba zimere tutegere basolojiwa akikiriza na yeba de maji sivuka kwa milioni nya echi tutuchukutu kweko segaenda kuvaa wana hadi mafunda za bibi mba mvaa wewe mambo mfunye Ati wabatu ndo. Enyumba mwajingu za milioni. Kwa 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 milioni. Zila kwa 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 mukiri za mkweye milioni nya. Kwa kwa manenda wajitute. Because juki latino ono. Ono. Ainano. Ajia kuba inano omulimo. Gusa sule milioni nye nyejo za baba wade. Hey. Yo banja nye. Atuwe. Akole ndagano. Atina akola ya achi. Tudemu. Neba temu. Neba temu. Neba temu. Neba temu. Neba temu. Wuma chijia kule telo obuzi wwe chintu chintu chijia kule telo obuzi wwe kubango jako sigegegerio bijemi kule merede njijie nguwa ambale atako ungo nyambale chavulimela kwa nyambale njijia kusobola ala chile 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 Baba kiza mistengo bonso bonso balaji reka nawe onso balaji achi chogame onso bala nkusobola kwegamba ko bobozo kunyambala nsobola kwambala ade bali okubola mubulili ale ngamuke akwezi na bali nakula gwaonda bobonso bala okwo kuzina nja kuwa muteso ko oja ku awo yaja kugwa mpogo mamwana muto ngene nagwata sefu sebo tube mukuseka tude kumulamwa tude kumulamwa kiza milioni eze nya Nasa kola mbongo wa Aja kuwa mbili gwata Kakati Sema kisha milioni ya zenya Kakati Mbongo chesta tegede Mbongo manja Chesta tegede tuwele tuwa anjezo milioni ya nya Amunja kuwa mba anja kwa wafunye Chenja gara kuwele okalembe liza Nga mwanonya senti Anti Chichi amunja kuwa mba anja yomeka Tuja kuwa tuwa anja yesa tu Ya tuwale kumina pili, fetu tuwale yomisa Mujia kwa mwanja wachili ya kakadika mukamu Eh,
Nedda. Soboka. Nedda tuwe alfa. Kwa kula wanga sawa zino. Tasa hafuna nao. Muva mubuzibu. Obu kola chini. Babuli muka. Chenja kala obuza. Muka na katogo. Chenja kala obuza baneno. Mbagele zamba wade chokula bilako. Nti kuni manene wakuwala sende. Hei chofa. Milioni nya. Zira kanti obuze. Fetatu kuni labia manene. Senga jikerebanga na hita manene na jana agambe nyumba njituwala. Eraba nasika laba manja. Nga batu areze nya. Era muntu toka era baba bakubaye omuntu taka atente omuntu bwo tomanyo muslimu bwa afa era baba bali taba banja baba de bamubaja mujja ku ndala musasole banja kati bali batu banja batu bade tubanja yo munana chitaka tanti na tala atu maze akagwa kamuze watanga nawo akasanza ne manelenda nakuwa balance bwe no genda atatia But you don't have to go to the bank. Omurundi era ino kinyenge kyenge okola bwetu ti. Omurundi ogudda ko naba mba kubide simu. Mama Alfa sagala babira wane banga deni. Because bo bale medde ko tebagala kuva wana. Ati nange si bagala wo. Bwe naba afunye omuntu mu banga. Why no buye? Genda kukubira simu. Mukukubira simu njagala empapula ze nyumba zinozo nabuli ekikwata ku nyumba zino chikoleki. Chiberewo. Tukola endagano omuntu oyapo abawe sente. Nganze mwe mbeyimirinde. Eh. Obo ntegede, nkutegede nanze bade mbagamba. Lokwa ndi kibali myongo. Kati okimanye, nti ebanga lyo isolo funya mu muntu je myeze meka. Lwaki te bakiza na kwa esi ndi je myeze. Ah, nako kufeze. Problem zi na mazoro. Ipo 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 zi na I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go to